Mu mboozi eno ngenda kukubuulira ku byafaayo n'ebikwata ku muggo gw'Obwakatikkiro oguyitibwa Ddamula. Ddamula gwe muggo gw'Obwakatikkiro Kabaka gwakwasa Katikkiro okumulamulirako Obuganda. Omuggo ogwo guliko obuwanvu bwa mita nga1.5 kubanga omuntu omuwanvu bw'agukwata gumukoma mu kibegaabega. Gulina ensawo mwe guterekebwa eyeefaanaaniriza etereka emmundu. Omuggo ogwo bw'oba toguyise Ddamula oyinza okuguyita Mbagambira. Erinnya eryo liva mu lugero olugamba nti mbagambira abali engulu ng'abali wansi bawulira. Ate Ddamula kitegeeza obuyinza obwawulizeeko okuva ewa Kabaka. Omuggo guno gutemebwa mu kibira ekiyitibwa Lugo ekisangibwa e Ssese era nga kikuumibwa Mmondo ow'Envuma. Mpozzi n'ekirala ekiyitibwa Buwe nga nakyo kisangibwa Ssese era nakyo kya bannaffe ab'Envuma. Ng'ekyo kyo kikuumibwa Banoba. Omuggo Ddamula gutemebwa mu muti oguyitibwa enzira era oluusi nagwo kyeguva guyitibwa enzira. Omuggo guno gwasooka ne Katikkiro Kisolo w'Engonge eyali Katikkiro wa Kabaka Kintu. Kisolo yabula bubuzi nga ne Kabaka Kintu naye yabula bubuzi. Kisolo ekibira mwe yabulira mwe baalonda omuggo ogwo Ddamula era abantu gwe baalaga Kabaka Chwa Nabakka okumukakasa nti Katikkiro Kisolo yabula. Oba nsolo ye yamulya oba yagwa mu bunnya tewali yamanya. Obwakatikkiro Chwa Nabakka yabuwa Walusimbi ow'Effumbe. Okuva ku Katikkiro Kisolo okutuuka ku ono aliko, bangi bazze balamula Obuganda nga Kabaka y'abalonze okumuweereza mu kifo ekyo eky'Obwakatikkiro era nga bava mu bika ebitali bimu. Ssaabasajja Kabaka bw'aba akwasa Katikkiro Ddamula amumuweera wabweru wa lubiri era omukolo guno Kabaka agukola ali mu mbuga ye ey'olubiri mu wankaaki era mu maaso g'ekyoto Ggombolola. Kabaka bw'aba akwasa Katikkiro Ddamula amuyita erinnya ly'emirundi ebiri. Ko Katikkiro nti wampa ayi Ssaabasajja. Awo Kabaka n'amugamba nti nkukwasa Ddamula ono onnamulireko Obuganda obw'ebweru. Olwo n'agimukwasa. Kino bwe kiggwa Kabaka akyuka n'atambula n'adda mu lubiri lwe. Charles Peter Mayiga. Halo. Kwendi. Charles Peter Mayiga. Wamba Ssaabasajja. Katikkiro bw'akwata Ddamula atandika olutalo lw'okumutwala mu maka ge Butikkiro. Bwe bamusinza amaanyi ne bamumuggyako, bamuzzaayo ewa Kabaka ne bamugamba nti Katikkiro gw'olonze munafu, tajja kusobola kukuuma Ddamula. Wano Katikkiro w'asinziira okutegeka abasajja be ab'amaanyi ne bamuyambako okumulwanirako. Bw'atuusa Ddamula mu Butikkiro, olwo olutalo ng'aluwangudde. Era eyo gy'amukweka. Bakatikkiro ba Buganda bakolera mu kusoomoozebwa kungi era ky'ova olaba Ssaabasajja Kabaka gw'awa Ddamula abeera musajja era asaana okuweebwa ekitiibwa. Era bano be bamu ku babaddeko Bakatikkiro n'okusoomoozebwa kwe bayiseemu. Abamu ku bakyasinze okukuuma Ddamula kuno kuliko Katikkiro Kayiira era nga yamuweebwa Ssekabaka Ssuuna II. Ng'ono yalamula n'atuusa ne ku Muteesa I. Olw'okulwa ku Bwakatikkiro Baganda abamu ab'enda ya Kayanzi
baakwatirwa ensaalwa n'obujja ne bamuboola era baamuloopa eri Kabaka Muteesa I nti teyali Muganda yali Munyolo. Bwe yennyonnyolako ne yejjeerera era n'abasinga. Ono ye yasooka okutuumibwa Kamalabyonna era erinnya eryo Ssekabaka Ssuuna II ye yali mutuuma olw'okuwangula Obusoga. Anti olwawangula olutabaalo n'Abasoga bwe yakomawo mu Buganda, Kabaka Ssuuna kwe kumugamba nti wabula oli Kamalabyonna, olaba owangula Obusoga obwali bwajeema. Ko Kayiira nti mukama wange, si maanyi gange, ago maanyi go. Obusoga bwonna obunywedde obumazeemu, era ye ggwe Ssemunywa. Awo nno ne Kabaka n'afuna erinnya erya Ssemunywa. Awo nno Mwanattu ewava amannya amakulu ennyo mu Bwakabaka bwa Buganda. Omulala eyalwako ng'akutte eddamula ye Ssaapolo Kaggwa ow'Enseenene, eyabulya mwaka gwa 1809 n'aweereza mu biseera bya Ssekabaka Daudi Chwa II ng'akyali muto, era yalekulira mwaka gwa 1927. Katikkiro Kawalya Kaggwa ng'ono ye mutabani wa Ssaapolo Kaggwa, era ng'ono ye yaleeta wano Pamba posita, amazzi ag'emidumu n'amasannyalaze. Abaganda bye baasooka okugaana nga bagamba nti bo baagala mazzi ga nzizi gokka, nti era abagamba okulima Pamba bave ku mmere okubalumya enjala. Katikkiro Martin Luther Nsibirwa ng'ono Abaganda baamulanga okuzimba bbugwe oba ekikomera ku lubiri lw'e Mengo, nga bamugamba nti lwaki asibira Kabaka mu bikomera, era abamu baamala kubatwala Bungereza ne balaba embiri z'ebweru, olwo ne bakkiriza okuzimba bbugwe ku lubiri. Era ono Abaganda baamuvumirira nnyo n'okumuvunaana olw'okuwa Abazungu ettaka bazimbeko yunivasite y'e Makerere, bwe Abazungu bwe baba baagala bagitwale Kenya. Abaganda baamunenya nnyo okuwagira Namasole okuddamu okufumbirwa omukopi nga Ssekabaka Daudi Chwa amaze okukiisa omukono. Era Katikkiro ono Martin Luther Nsibirwa yattibwa na masasi. Katikkiro Samwiri Wamala, ono yali tamanyi Lungereza era nga takkiririza mu nkyukakyuka yonna. Abazungu baamulwanisa era n'aggyibwa ku Bwakatikkiro. Katikkiro Paul Neri Kavuma, ono yakwata ddamula ku mulembe gwa Ssekabaka Muteesa II era nga naye yasanga okusoomoozebwa mu buweereza bwe, nga n'okumu kwe kuzimba Bulange mu nsimbi obukadde 4 Abaganda abamu kye baawakanya nga bagamba nti mu kiseera ekyo Obuganda bwali bwavu ate nga ssente ezaali zigenda okukozesebwa okuzimba zaali mpitirivu. Ku mulembe gwe mwe mwali gavana wa Bungereza Andrew Cohen eyawaŋŋangusa Ssekabaka Edward Muteesa II mu 1953 oluvannyuma lw'okujeemera ekiteeso ky'Abazungu ekigatta Buganda ku mukago gwa East Africa. Awo nno oluvuuvumo lwatandika okuyitingana nga Katikkiro Kavuma bwe yeekobaana n'Abazungu okuwaŋŋangusa Ssekabaka Muteesa II, era Abaganda baamukaayuukira ne bamukaka alekulire. Era wano yalwana bwezingirire okutuusa mu mwaka gwa 1955 nga Ssekabaka Edward Muteesa II azze ku Namulondo. Katikkiro Michael Kintu ng'ono yaliko ku mulembe gwa Ssekabaka Edward Muteesa II. Yakwasibwa ddamula mu mwaka gwa 1955 era n'agikuuma okutuuka mu mwaka gwa 1964. Abamumanyi bamwogerako ng'omusajja eyali tamala gekkiriranya. Katikkiro Josh Mayanja Nkanji nga yakwasibwa ddamula mu mwaka gwa 1964 era Obote bwe yawaŋŋangusa Ssekabaka Edward Muteesa II mu 1966 yagitereka okutuusiza ddala mwaka gwa 1993 lwe yamuggyayo n'amuzza ewa Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi II ng'amaze okufuuka Kabaka. Katikkiro Joseph Mulwanyamuli Mwogerere yakwasibwa ddamula mwaka gwa 1993 era yakola nnyo okuzzaawo omusingi gw'Obwakabaka bwa Buganda, amagombolola n'amasaza gonna. Katikkiro Dani Muliika ng'ono yamala n'eddamula ebbanga ttono, nga yagikwatira omwaka gumu okuva Beene bwe yagimukwasa mu January wa 2006. Yinginiya JB Walusimbi nga yakwasibwa ddamula mu Desemba wa 2008
era ono yakola nnyo okunyweza obumu mu Buganda, Ddamula n'amuzzaayo mu Mmeeyi wa 2013. Kansembyeyo Katikkiro aliko Charles Peter Mayiga ng'ono akyakola era naye asanze okusoomozebwa kungi okw'enjawulo